Hajat, ate enakuza abantu balina ennyonta ya old good music well abamabala bo bakusuubira onoogenda n'obayimbirako oba ng'eddiini bwegamba anti kati olaba n'eddiini eyo eddiini yaffe tekkiriza era kuyimba ne Allah eyantonda ate nga ndi muyimbi ebyonna byonna nalaze byebuulirira era nali nabikoowa ebyokuyimba ne Allah yakutonda ng'oli muyimbi so the fact that gw'ogenda ku portraying ekintu ekirungi eri abantu siira bwe sigenda kuyimba bannange buli mwagizi wange wonna w'oli ngenda kujja nkuyimbire ku lw'okubanga ndi muyimbi ensonga za Kaisaali za Kaisaali Mungu ajja tulamula ku lunaku lw'okulamula Ajat Road to Serena abayimbi bozi okola nabo omuli ne yali mukwano gwo Charles Sekyewa kwana watu yali takyali nandi yasembayo gamba nti omukubire ku simu mwogere mwayogera yamukubira Sekyewa njogera naye buli lunaku Sekyewa kyali wange munenze siri loko nti omuntu bwe mwawukana musiteekawo empalana muntu musinja osigalanga mwogera kati bwe mba mwawukanye mbuke mwe muba musoose Sekyewa alina okubeerawo Charles Sekyewa n'agamba nti wakusaba kolabo nakusaba miliyoni asatu senta zikyakubuzi kyekiganya okuddeyo kati kasitanzize tugenda kuba yakalanga negayirira kuba mmanyi omutima gwe muki alemeddwa n'okuwa sapu tude osobola muddiramu maze banga toliwo omwami yomusanze okubeera ne Kampala ennaku bina nyashi onda bamuguwo onda bamuhijabu mukwano alhamdulillah omwami waali ngalagawo tetulaga mibiri mama yankuza ensonga nze mbadde ogenze tugamba nti nno buli agamba nti omubanja akubanja oli wiringa okubanga oyogera naye muzeeyi Kagato yatuuka okutunda ebibye ngaomusuubizi omutwala bwanajja gyoli onaamuddiramu kuba tivi yagitunda muzeeyi Kakadde mulaba Kagato oli mukozi wange abantu bafunamu obuzibu ne baba ne bakaba ayinza oba yali afunyemu obuzibu nange naye temumukuba nnyo ate kubeera nga mumulemesa ebyo mu maaso kuba ndese projekiti empya aneetaaga kubanga nze mukamaawe tugenda kukolaomupakasi bwabeera era noza mulaba ku interview zabeerako we need each other era wana balinawo obuzibu kati nzize tugenda bimaliaaaaaaumpanga bamudiza tv gyeyatunda mashallah banaasuku yamudiza tv masha kuba tubuuza kati engeri gyokomyewo tukusuubira okubanga olinaenamugulira emmotoka agenda gibanja oli mukozi bannange ate Kagato tebamusuubiza era mugulire emmotoka biidhini rahman inshallah Allah wakkiriza niyanjirinabamugulira tv bbiri kasuku ne ameria nambala bona bamugulira mashallah ate era nesente zeze sinda zimusasula bayirawo nze ngenda zimusasula eniya yange omusiraamu tusasula bwekiri nja zimuwa abantu betaga akayimba kapya manaja yangambye mpumulemu wiiki emu neddoboozi limale okuterera so next week inshallah ngenda mu studio kyonna kyemwagala okumbuuza bannange nga musanvu Serena Hotel Hajat Fida Station Mayanja in a concert gyetugenda ofunira erinnya gyemugenda otegera lwaki nsazeewo ngikole nkomyewo njagala kwogerako nammwe nina ebintu byenjize gyembadde
njagala bileta wa nja tuchikole wano nganze nchitandise watufunde connection kwe gamba nganze nchitandise out of this show so mbasaba mikwano jangi nyele kuzo mwezi musambu juwe tugenda kuserena hotel twalo kuminetano milioni satu nebila nangewe tunaba tutegeso bategeza nenga mbasaba mpienze stesham aleze mmanyi wenenya kustage mururo mururo Ajeti. Kachemugamba abantu bonna Uganda yonagidema abantu ku mulukaga nechirala chemugamba tewa shows ndala amabala amalaga sigalaga kula shows ndazi sigala zikola so it's okay atshwa bako muyimbi omalele ya janga ayogera abantu newe chamusala era na atampa zeje ko ntashijja ko sala bibi rahman ransonga nzingenda kubanko zecha abantu ato ina content omulungi sina chingenda kubamba ko omuziki ngulina sirina ntalo Oshagi, see that better you. The Mulay. Anang, Oyava, the Ajati of Omlungi, Avudeo, Ajat Fisher, Mayanja, Avdeo, Lungi, Evulaya. No way to enough to read on Okwate Gazanti Yazok Bakubomziki. Avina booking is Muzirete. Send them Muzirete to Kore. And I'm amazing, I'm Sam Juni, Quata Kalenda, Okolozeko. Kolobo za kukalenda endongo genda kutokota Omwana akabenga ayita nyina Ngechiri mbanga shibu atuka Wawa Nauzo mwezi nga Nauzo mwezi nga musambu Tewali chifo chila yoto nabijo tuliko Omwezi kugenda kubera kwa juni Tugenda kubera kuserena hotel Kampala Tugenda kuwa tubagamba Shobo tunagenda jituma Tugenda tubagamba sende ze mugenda kusasula Arika sita mwe kumi na kusikai soja Uganda Eno shonji limo mutano Eno shonji li wakati wendi Mwendu de Banowewamu kubakuru Aba kwa saganya management yomuyimbi wape Nga musambu Public holiday Kukalenda Kukalenda Musambu juni serena Tika kuru kolobo zuhuru sangule kuku Waka namba kajemu It's a public holiday Kambala kwa muyimbi wangu we gwanga gwenye na wano Muyimbi wana kubalaga na kubalege Representing Emma stood up design ya Kristo Ya man Design ya Kristo Ono design Na pana na Kristo Bimuganda wa Kristo Ono muganda wa Kristo gwensanzo na kwa lwalero Representing Mwade mubu za timbikira maria mwali Nina hika tinsanzo muganda wa Kristo Bikira maria wegayaza Wegayaza kudirisa Bikira maria wegayaza kudirisa Kazi romba letete muganda wa Kristo Yesu